Endobeso. Ku 96.3 Beat Farmer. Ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. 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 Gyebale ssebo. Kale ssebo era gyebaleko ssebo. Nze bampita mukunja wa Beat Farmer, ndi wano ku kitabuli ky'omuziki ekisinga. Ee ssebo. Tuli mu ndobeso ha? Anti nabadde kugamba muzeeyi nti mukyala wange twali buzibu bwonna bwe twafuna, tubadde mu mbeera ya kwagalana, omukwano mungi, naye obuzibu bwenfunye waka wange ngula ebyokulya, ngula emmere nenteeta nenteekaawo, tafumba. Gwaba emmere agenda nayogera nti emmere bwati gyayagala, nendeeta nenteekaawo, naye tafumba. Omukazi tansobedde, tafumba. Kati bwafumba agireka kusigiri nenejulira. Oluusi newaatira nze mwenyini nenfumba mukunja. Kati kambuuze. Ki? Kati kambuuze ssebo. Omukazi oyo abanga alwaliwa? Bagamba bwabeera mu kucakala eyo mu mikono gye babeereyo batambula babeereyo, nsobedde n'okunsobera, sibitegeera bulungi. Kati olwo bw'aba akomawo, akomawo ssaawa mmeka? Oluusi ssaawa 4, 3, oluusi n'omukaaga. Bannange. Ogw'ekiro nno. Bannange. Naye nsi kyebadde nsinga okwagala okumanya. Okumanya musajja kyamucakaza. Oyagala kumanya musajja gw'alya naye ssente. Gw'alya naye ssente. Omukazi y'ani erinnya lye? Amanya omukyala wange. Ye Nampiima. Kaakati gw'onaayogerako naye? Ye, nja kwogera naye. Ojja kwogera naye? Kale, beerako ku ssimu osirike. Kale, sir. Kale. Kintabuli ky'omuziki, naye teweerabira ssennyimba. Bw'owulira akayimba ka Chiko Kimola, I need some money, manya nti ssente weeziri. Tuli mu warm-up ya kintabuli ky'omwaka mu kisaawe e Luweero. Buli afuna 10 lye omanya oyingidde mu kivvulu ekintabuli ky'omwaka, fuluma ennyumba. Naye ojjukira olina kuba omukubi owookusatu. Wenu. Hello? Hello? One. Nampiima? One. Webase? Mbadde nkyebase. Wakayingira, eh? Banaye gyebale. Kale naawe gyebale. Anti kati nze mbadde wano, wanina edduuka wano we mutera okubeera ne bawala banno. Baawo azzeeko wano? Naye nga mpulira ebintu ebikoonakoona mu ssimu, sikuwulira bulungi. Ebintu bikoona? Nakati bikyakoona? Kakati sibiwulira. Kakati baawo abaddeko wano ku dduuka lyange wano nga we muyimirira ne bawala banno. Nga ambuuza otera okujjawo. Ne mugamba simumanyi. Era abawala be bampadde ennamba yo nkukubireko nkulabule nti munnange todde eno, bbaawe yategedde w'obeera. Siddeeyo, bba wange yategedde. Kitegeeza ki? Anti abadde wano ng'abuuza. Kati nze nkulabula bulabuzi nti munnange bw'oba ojja eno okimanye nti bbawa, kubanga abadde wano ng'abuuza. Kitegeeza naye abadde alina ky'ayagala. Nga ki? Wamanyi naawe tondabula ndeka. Busiru bw'abasajja kwewuusa. Bw'abanga alina bulungi amagezi, talina yadde 1,000 kyandekera waka. Bw'omusaba ssente n'omugamba mpa ssente z'okukozesa ewaka nti weeyiiye ng'omukyala. Kati nange natandika okweyiiya. Atampa ssente z'okukozesa ye asuubidde nnyina zijjawa. Bannange, Nina kakati kutandika kukola ku kintu Mukama kye yampa nga kapito. Mukama yampa kapito wange. Netambulira ne kapito wange, nze sitawa nagenda kukola ki? Kugamba nti nate kanoonye ssente mpeera olina edduuka lyange Mukama yalimpa. Ebyo byagenda sirwala nga nzungirako mpoleza simanyi neetunda, bwe mba neetunda neetunde. Abadde ayagala nzijja waka, kati wali ezino nensasula, bwaba bansasudde ssente ze nzija nentetenkanya ewaka, andekera mmeka? Mbadde ŋŋamba ye akanya kuluusanya kunkuluusanya bukuluusanya kuleeta bituli mu masuuka, talina yadde 1,000 kyandekera waka. Yaba ayagala nkole ki? Obwo obuzibu bwe nninaawo bwe nzimba bwe bugenda okunnyamba okuweerera abaana bange. Sente ziririddawa zambasooka mpikkireko erinnyo mbu neetunda, yagala nve ku kkubo neekome. Bwe ntambula ne ŋŋenda eri mmanya nti bampaddeyo 2, bampaddeyo 5, bampaddeyo 3, naye kwe mutetenkanyiza ate anjasamira. Nze bye sakubidde kumbuulira ebyo, nze munnange saagala biwulira, nabadde ng'akulabula. Ate kaakati ndaba ate aleese akamanyiro okutandika okunteekako bambega. Eri kyendaga nsasulwa, ye tansasula, bw'odda n'akubeerako ne yeekejja n'atikkira okwo erinnyo. Agume, bali abasasula basooke balye. Jjukira maama oli mukazi mufumbo, toyogera bw'otyo. Ennyumiza byakubeera mukazi mufumbo, ekyokubeera omukazi omufumbo nga sirinawo ssente zendekerwa nga mukyala kinnyamba ki? Ko ggwe nti Kano kaduuka kange ssebo kye njagala omanye. Bannange. Kano kaduuka kange no kapito yange mwe nkola. Ye bw'aba asuubidde nti agenda kuvanga eri atandike okujja okummambulira saaga mwaka embuno, ndekerawo okugenda ku kkubo, ndekerawo okugenda ku kkubo agenda zimpa ez'okulya. Ennyabo. Kati gwe ky'oba omanya mugambe agenda kulya nga leftover, nze saagala kummanyiira. Eno kapito ya bwerere, Mukama yazimpanga kirabo, andeke nkole kye nnyina okukola, agume alye ebiryemu. Kuba eno bizinensi ngitambuzizza okumala akabanga, COVID kuviira ddala mu COVID eri emabega, okiwulira ssebo? Nga ndi kalimu kange kano ke kambeezezaawo okutuuka ku kino. Bw'aba nga tasobola kugumiikiriza neesonyiwe, saagala kummanyira, anzigyeko agamwage. N'omukazi tebaamutuuza. Naye kakati kambuuze. Buuza nze atako Omanyi, wakuddamu. Abasajja naffe tuliwo, waliwo lwe tusindika abantu mu bikemo. Nga gwe omusindiseeyo, kati omugambe yiiya ng'omukyala akola eki? Ye bwama gwe amaka wagateekawo omukazi yaba akuyiiyiza. Twala eri omusajja agambye ngula buli kimu. Emmere. Ayogedde birala. Ati kati tutwale kyani, omusajja agambye ngula buli kimu, naye nemmere olumu nze nkola ki? Nze gyejjulira. Kakati ate ono agamba talina kyawa kyalekawa, kati tutwale byani? Kati eya yejjulira olazeewa? Ye mbuuza bannange, kakapito ko tekagwerere. Tayagala akoogerako, Mukama Bakakuluusanyiza yeyakamuwa. nnyo, komaawo. Tekalina gye kalagaako, kakubeerawo paka paka. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja Nakatwa n'Amooti. Meseji y'omukwano gwe yatuuka. Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Ekisinga. 0 4 4 21 52 0 5, 0 4 4 21 52 0 5, ne 0 4 1 ne 0 7 5 2 23 79 63. Endobeso mugiwulidde, mugyogerako kiwamma. Essimu zaffe nzigule. Omukazi agambye omusajja aŋŋamba neetetenkanye ng'omukyala. Ekyova olaba abasajja ebigambo emwogera oluusi bireeta obuzibu. Ogenda n'ogamba mukyala nti we yiiya ng'omukyala, naye buli bwodda osangawo nnyama, olowooza atunda ennyama si yakikolako? Eh? Yaba agirese. Abuuza. Mukunja. Wangi. Mwebale kutuweereza. Kale ssebo. Kagwa Mustafa ndi bba munaanika. Oyo nno omusajja munnange asula na musota mu nnyumba. Munnange. Asula na musota mu nnyumba, gweyambululeko. Ate si musota gwokka. Kiki? Nswera. Mwami Maaka. Wangi. Webale tuweereza ssebo. Kale. Ono Ssemuwemba ku kyokutaso Maaka. Ya. Naye nze Maaka ŋŋamba omwami ogwamusinga, kubanga n'abeera n'agamba omukyala we ye ng'omukyala. Ye kati omukazi takola, ogwo omusajja gwamusinga. Ono Ssemuwemba sibudde mukadde wange. Webale. Nkunja webale kuweereza. Kale ssebo. Ono Mugalula Vincent, ndi wano ejjungo Buwaya. Ye ssebo Mugalula. Bannange abakazi awe batuuse. Nkugambye baatuukawo Bannange dda. abakazi kati balina amaduuka. Ensinga erabye. Nkugambye. Bannange omusajja omukazi amugobe, nze Mugalula Vincent Ate nno Ejjungo. si dduuka. Hey. Wabula oguduuka gagadde. Bwebeera. Semaduuka. Semaduuka. Bwebeera eba mall. Mall. Ah, ah. Ajja mukunja. Wangi? Omugagga Saulembo ndi nabweru wano. Ye Saulembo. Naye munnange abakyala bazibu ako kayita akaduuka nno gujja kukya ku makya muganda wange nga wadde Nga kasenguse. obutawona lwaki aleeta ebikemo mu gundi mu maka? Alina Ate eri Mukama experience. Katonda, ate eri Mukama Katonda anonyeyo omulimu omulala. Sigadde omugagga Saulembo ndi nabweru wano. Webale nnyo Saulembo. Emirimu emisinga gyakakalukana ate guno gwo gulina gulimu Guno n'essanyu gwakakalukana. ettonotono. Kunja balituweereza. Kale. Ono okuteka bugoloosi. Ye ssebo. Abeera lukingiridde sekalibyamawe okuweereza omukutu. Ye ssebo. Mukunja abatuuze berukingiridde bonna bakwagala. Kakati mukunja omukazi bamuleke atunde yeeyiye. Jajja Ndobeso. Wangi. Ono Benabasi Endakasongola ambasada w'Abaluuli. Naye banaye akaduuka k'omukyala nga kakola atuuse nakukazimbamu. Gundi. Kazimbyemu n'obuzigo. Banayo kati omusajja yamanyi oba afumuula embwa oba asigala naye yamanyi be bamanyi bya. Alo mwami Maaka, Wangi. mwasize mutya emikwano? Nga tuli Bulungi. Nze mukyala Kikonyogo enkambo. Mukyala Mwami Kiiko. Maaka, mukyala Nakacwa. Wangi nnyabo. Bannange oyo omukyala teyatuuzibwa. Bannange omukyala alina akaduuka katunda. Guno guduuka. Bannange buno obuduuka Mukama yabumanyi. Naye n'omusajja asobola okutambuza gwakeedi gwe baba ayagadde.